Eddie Mutwe wetwogerera gakaba gakomba bamuguddemu bamusuddewo wetwogerera Bobi Wine asuddewo omukumi we amanyikiddwa nga Eddie Mutwe ng'alangibwa akumitinga abasajja ba NRM kugata ne President Museveni bamuyise Yuda bagamba abayuda tuyita nabo mpola mpola bagenze nga abantu babagwamu obolyawo abamu batandise okuba nti bavaayo mpola mpola atukaniriza natera ku mukutu gwaffe omuganzo okumanyikiddwa nga Uganda Mukamuli amanya neddoboozi bamutantambi kimso dinama nekibwa ya Maxudi Junior webale kuba nti otambula naffe webale kuba nti osubscribinga gwe yasubscribinga ate gwe atanaba kuba nti osubscribinga nga makikasero beera nti osubscribinga tugenda mu maaso mpola mpola tutambule ffenna tweyagale mpola mpola nga tutambula ffenna nkugambye bampitantambi kimso the boy them Sue yes the boy them namano nekibwa Maxudi Junior big up on yourself bachali mwenga bachali bange mwenna abakibeerako big up on yourself Lydia Maska Promise Rihanna Kenzo big up on yourself Maureen big up on yourself Doreen big up on yourself Eve big up on yourself Victoria n'abantu abalala mwenna abantu bachali bange kirabika bali bweru wa ggwanga basinga banjagala nnyo yes babeerako nnyo yes Maska Lydia yes Maureen Promise Rihanna Kenzo big up on yourself mbagala nnyo nakulwa leero mpola mpola nga tukyali mu struggle tugenda mu 2021 waliwo obolyawo ebizite ebigenda mu maaso betuwulira musajja mukulu amanyikiddwa nga Eddie Mutwe ng'onono abadde ttaano wa Bobi Wine nfanfe onono abadde mu people power onono abadde musaale nnyo mu kuvuma abantu obolyawo n'okuyirawo Bobi Wine omubiri gwe twogerera ssaawa zino atandise okuba nti akuba emiranga atandise okuba nti alaajana atandise okuba nti akaaba agamba ebiseera byange byonna bye mmaze eby'emyaka 10 nga tuzimba omusajja ono aneefulidde omusajja ansuddewo omusajja sikyamulaba omusajja kigwa ayogera ku musajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine kugambye tugenda kuba nti tukutuusaako subscribinga sharinga commentinga then tutambule ffenna mpola mpola olunaku lwa leero yes waliwo amawulire ge tufuna okuva mu people power kugata n'ekibiina kya National Unity Platform ekibiina ekikulirwa musajja mukulu amanyikiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu aka the Ghetto Gladiator aka Ba wa Babi Itungo aka Mr. President Ghetto Bad Bobi Wine nabwe kityo avuddeyo yes waliwo amawulire ge tufuna now Eddie Mutwe abadde so close ne Bobi Wine Eddie Mutwe abadde ayagala nnyo Bobi Wine Eddie Mutwe nabwe kityo abadde yes gwa Bobi Wine era nga Bobi Wine atambudde ne Eddie Mutwe okumala ebbanga lingi abadde yes omukumi we oba bodyguard we okumalanga emyaka 10 plus wanano Eddie Mutwe yafuna ebirungi bingi mu Bobi Wine kugata ne saloon gyalina saidize kamocha Bobi Wine mwabadde asalira enviiri n'abaana be ne bakyali era nga yes Eddie Mutwe tabadde just kyali wa Bobi Wine wabula abadde bodyguard wetwogerera musajja mukulu amanyikiddwa nga Eddie Mutwe bamugobye era nga wetwogerera Bobi Wine yafunye babouncer babiri abapya abarepressinga Eddie Mutwe ensonga evaawa buzibu buvaawa tugenda okuba ntukutuusaako akirowooza okuba nti yes Ashburg abaana ba Firebase abasinga bagenda ne bamitinga abasajja ba NRM era nga ensonga ze bawa nga bagamba nti Bobi Wine alina omukono omukodo mbu Bobi Wine tavaako yadde 10 Bobi Wine mbuye ayagala kukolamu bukozi sente tayagala kulabirira abaana so nolwekyo abaana bangi bavaayo abatagenda mu NRM basirika busirisi babivaako ebyokusupportinga njogera ku baana nga bazawede Violet Wine njogera ku baana bajoininga yes NRM njogera kuba Ashba Kato Bashir njogera ku musajja mukulu amanyikiddwa nga Race Pastor n'abantu abalala bavaayo ne bagenda mu NRM oluvanyuma okuba nti obolyawo omusajja ono bamukoleranga ebintu ebirungi nga tasiima ng'obolyawo oba buli kyafuna akiweereza family bagamba nti Bobi Wine buli kyafuna nga akiwa Dax Vibes Mickey Wine ne bakodomi be teyasobola kuba nti awa bantu bamubeererangawo mubiri era nga bano abavubuka bagenda bamitinga balamo ne beeyunga ku gye bayise abantu enaku ze bayita House Project jesina bakuba nti tegera bulungi yes mpola mpola era House Project eyo etutta abantu bangi okuva mu people power nawe twogerera waliwo engambo ezitambula oba waliwo engambo
yes zitambula nga ziraga nga musajja mukulu amanyikiddwa nga Eddie Mutwe bouncer oba bodyguard wa Bobi Wine bwe yavaayo okuba nti yes ajoininga kyebayita NRM era nga Eddie Mutwe bwe yagenda mu kumitinga abasajja ba NRM kitegeeza okuba nti yafuna akakale yafunayo obusente obukunukiza miliyoni nga 3 kwana era omusajja ono n'aba nti asaze eddiiro. Eddie Mutwe mu kumitinga abasajja bano yalowooza nti oba president oba kyaliwe tajja kutegera but unfortunately amawulire gatambula oba olyawo abantu bakuba n'ebifaananyi ne babisindikira Bobi Wine. Bobi Wine mu kutegeera nti omusajja ono amuliddemu olukwe teyatandika ati yamugambirawo officially oba teyapapa kuba nti yamugamba yamukwata mpolampola n'aba nti yamukwata n'amukipingirawo mpolampola. Wano nno Bobi Wine yakyuka mpolampola n'okuba nti arecruitinga abantu abalala n'akyusa system nga bweri era nga bwe twogerera Eddie Mutwe bamusudde ettale. Eddie Mutwe agamba nti ffe tukoze ebintu bingi ne Bobi Wine. Nze njiwiddewo Bobi Wine omubiri ntaddeyo obulamu bwange ne babukuba okuva ebusaabala nsibiddwa amakomerwa lwa Bobi Wine. Naye nga kikyewuunyisa nti ssaawa zino omusajja newe mukubira essimu zange tazikwata newe nsindika mesaji zange ku WhatsApp tazikwata. Omusajja oyo newe tuba tusinkanye tayagala kuba nti atunulako n'okuba nti oba oli awa mitinga. Eddie Mutwe agamba nti byonna bye bagamba mbona mitinga NRM bonna bawaayira wabula bano abasajja bakyusa sisimu kuba nti oba oli awo tebaagala kulaba nti oba naffe tufunamu baagala kwekusaboka n'okuba nti buli muntu abadde so close ne Bobi Wine na buli muntu amanyi Bobi Wine amusudde ettale. Agamba nti ye bali musudde ettale kale naye sikumuwaayira nti oba yagenda mu NRM era agambye nti yes Bobi Wine agobye bakyalibe abasinga obungi ababadde awo abadde abekyankalanyako kugata n'abayimbi banne babadde abekyankalanyako nga tayagala kubawa maanyi era nga abantu bano bayindiza apuba safaringa. Agambye nti Bobi Wine amugobye oba amwekyanzeeko not because nti amulyamu olukwe wabula alaba nti oba oliawo Eddie Mutwe mu maaso awo ajja atandika okumubanja ebintu oba okumubanja ku kasente okumusaba ebintu ebyenjawulo nga tasobola bimuwa because Bobi Wine ali selfish. Bigambo bya Eddie Mutwe agamba nti ye abereddewo Bobi Wine okumala emyaka gyonna amubaddemu amwagadde ampromotinze afuuse bloga we bodyguard we afuuse baba we buli kimu abadde akikolera Bobi Wine. Naye ate kikoyinza okuba nti omusajja ennaku zino yamuggyeko n'akalimu ke yabadde asigaza naye kamera we yabadde mukwatira ng'abeerako n'omukulu obuli awo naye nakulira mu bizinesi ze endala nabwe kityo bakimuggyeko. Musajja mukulu ono yazze ku street kuba nti abonaabona era nga wetwogerera Eddie Mutwe takyali wa Bobi Wine. Bwetwogerera ssaawa zino Eddie Mutwe takyali wa Bobi Wine. Bobi Wine yafunye babouncer abalala yafunye security guard abalala era nga Eddie Mutwe yasuulibwa ettale. Abantu abatunuza ebyobufuzi bagamba nti obuli awo Bobi Wine tayesiga bantu balawangadde nabo nti abantu bagenda nga babagula mpolampola bayinza okumulyamu olukwe ate abantu abalala bagamba nti Bobi Wine tayagala kuba nti asasula. Bobi Wine ayagala kuba nti abakozesa n'abasuulawo era nga Bobi Wine yejjeko bakyalibe because amanyi bajja atandika okuba nti bamusaba akasente mu maaso awo mbw akafuna naye tayagala kugabana nabo mbw akafuna naye ali selfish ayagala okulya yekka ne ba Dax Vibes kugata ne Mickey Wine abasigadde tayagala kuba nti amanya. Bamubeereddewo ebbanga lyonna bagamba nti kikaseera okuba nti nabo bafunamu naye ate mu kiseera kye baalibadde nti bafuniramu ate omusajja abejjeeko era nga batandise okuba nti bakolima mpolampola. Bwetwogerera Eddie Mutwe takyali mu people power. Bwetwogerera Eddie Mutwe ayagala kuba nti ava mu nuupu bambi bamusuddewo talina mulanda we yeekwata talina gwasobola kukaabira talina gwasobola gamba. Bwetwogerera Bobi Wine takyakwata simu ze yes takyakwata simu ze takyamukubira takyaddamu WhatsApp message ze agamba nti ono traitor yalidde dda. Eddie Mutwe agamba bamuwaayira bino byonna Bobi Wine abiteekawo kuba nti oba oliawo tayagala kumusasula oba oliawo tayagala kumuwa maanyi oba oliawo Bobi Wine alabanga eyatuuka atayagala kumanya abantu bazimba nabo which is even very bad. Eddie Mutwe akolimye agambye nti nabo balifunayo abaana abalibeera nga ye mboba nabo Bobi Wine ajafunayo abantu abalala ababeera nga ye dani okuba nti oba oliawo anafuya abasajja bano nga baze abanafuya mpolampola. Twogera Eddie Mutwe yagobeddwa talina kyagamba ggwanga. Bobi Wine yafunye ba security guards abalala. Eddie Mutwe yaze ku street Kamocha. Bobi Wine mu kaseera katono agobye abantu ab'enjawulo akyuse Uganda nawe kityo batandise ekintu ky'okuba nti akitambuza. Abantu abatunula ebyobufuzi bagamba nti Bobi Wine alina okwejjako buli kyali abadde amumanyi nti Bobi Wine alina okwejjako oba oliawo
buli kyali abadde asuubira nti amumanyi nnyo atandike n'abantu abapya byeyeffe Bobi Wine mamitatambi James omukutugulu mumba wita Uganda mu Kamoli webale kuba nti otambula naffe webale kuba nti osubscribing webale kuba nti otwagala webale kuba nti otukkiririzaamu olunaku lwaleero nkomya wano twegweko mu next episode